kwogera naye ngani bulijjo temwogera si mukwano gwo kale musabireko ku namba ndeka amu naawe kati namba y'omwana abendi oyagala yaki bambitokana kubanya za bwerere nkugamba diru tetwana na sawa 2 Antonio nzontamye ande yadangambye nkusabe ku namba y'essimu ande yansabye namba yange bati bwe yangambye ayate banaye sina simu ene babe yongera byebyo nyabo akati sebe oliriza n'obwegendereza nkuwuliriza nyabo toddangamu okunyimiriza mu kkubo kivude bayirawo enyewe yeze w'omuwala naye oba olina bubeezi kisima simanyi omuwala ndaze nti akulinamu interest naye sitegedde bulungi oba mwateesateesa dda nze simanyi sister nze nagambye omuwala tamwagala kati kuba ekineewunyisiza mugambe ku Antonio omuwala alina n'atabuka n'atandika kuyomba ekyo kituufu nange kuli Antonio yantumayo nemwogerako omuwala n'anyiga oba omuwala olina bye wamugamba tewali nze mbadde nakatandika Antonio yantumayo emirundi 2 jjukira Antonio mukulu waffe ate nakugamba dde ebyo byokola obanga mulyamu olukwe omuwala waba yamukusookako wandi mwesonyiye sister nawe kyeberere mukadde nzagala Antonio butunuzinga ate n'Antonio tebamwagala kale kanzire ku bye wantumye anyway omuwala enamba ya anyway yangambye talina ssimu ate ekyenamba kyo kyerabire bana katanga kyenga kukola era kola ki omuwala ngenda mugumya essimu ye sister olina okala kasimu ka katono sooka olindeko ebintu obipapiza ogenda mugumya essimu essimu ogenda gijja sister kala kasimu ko kanguze kiwaye biviteeko ye ne weeba nti kuguziza layini ogenda gijjawo layini bazisazisa wali mu kibuga nga nolidde empandiise kati ngenda teekamu ebintu niko kwogera n'omuwala nze essimu yo sirina buzibu bwagikuguza naye kya simu kaadi kyo gwe bindekere byonna byonna zingenda gisayisa layini naye olina kisima kuba nze nalabye omuwala yenna nga akkiriza sita nagamba Antonio wadde toyongerako bingi kyekyo Antonio ebivuddeyo si birungi ekikazi kinvumye anedda sewa ku nkabuusi MILKA bamukuza tasobola kuvuma mama kinvumye bonna bayita mu kkubo ne basaamirira ate gwe n'okolawo ki nkivumye vaawo okigambye otya ate Antonio nze muvumye mama muvumye omuvumye eki vaawo manyi wenkigambye kigambe kirego 2 by'embwa ate byennyini byenjagala olukumi lwonna kwadde oliwa nkongerezeeko ate obukasita oyogera ekyo bankitegeera kati nkulumye kati nkulumye naye Antonio omuwala gwenjagala n'omuddako n'omuvuma mbu biviri by'embwa gonzizo ze nnungi Antonio otandise empisa za Antonio osasula nkulumye okusasula ngozeyo ne weetonda Antonio tebanze wantama Antonio ebyo ebintu byokola ebyo kati sana zana nazire nkadde ozirumi kasita nabadde nakusasuddeko kati zikomyewo kati ziriwaze wansasudde nazo zitutte kati etegeeza bulijjo siri mukwano gwo olaba onvumira n'omukyala ye yanjiikiriza nze nabadde sirina kyamukolera nvira ne mu maaso bakukyawa Antonio tosasula wenna oleega naye bibiri byambwa ngenze kale kona konna kaleega puliza green zizo kirabe nawe olinga ebibiri by'embwa nga kali erike wantumyeko todda gwe mwana storage mwana kakubye kaki amuzo mwana atandimu mwana ki MILKA
Gwe ndi muzanyo. Ebya Milka byokyali. Milka namukugana. Gwe yosoko biveko seeka. Mwala ni Andi ebintu by'abaala byesonyiwa. Milka mu Qur'ani mulimu mu surati Isra'i mulimu aya egamba nti la taqrabu zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a. Ayo ayo jimanyi. Neva mu by'okwebuzaabuza. Allah yatugaana obwenzi. Allah yatugaana obwenzi. Seeka toyogerawo otyo. Ogwo muliro gwennyini ebyo ebintu bikutwala mu bintu bya masitaani bintu bikyamu. Okyali mwana muto okyasoma lwaki weteeka mu by'abawala? Kinango omuwala njagala nawe kyokirabula. Wala mugambe kimu nti tomwagala mwesonyiwe oli musajja banga omwoyo. Kati nange ate omuliro naye gwa jahanamu ngutya naye mwana nga talikiki. Omuwala mute kati ebintu by'ensi amasanyu g'ensi geesonyiwa. Seeka buli lwenzijjawo omalamu maanyi. Ate kumalamu maanyi gati nkuteeka mu kkubo golokofu. Oli wajja ewaka nembikuliramu era wangamba ekintu kyekimu. Nakati era ongamba ekintu kyekimu. Nze nkuzza mu kkubo golokofu. Okitege? Ebyo ebintu obyesonyiwa okyali mwana muto tonnamaliriza kusoma ate nga weteekamu ebyo byakukwana kwana. Kale Sister, nama mutuufu leero tonterekedde ku mmere. Bongo. Emmere? Onsaba mmere? Okuva ku makya wedde oliridda wa? Mbadde ku kisaawe. Obadde ku kisaawe wabudde wani wakasaawa mmeka? Saawa 12 ng'ova mu nnyumba. Tewandekeddewo, tewakimye mazzi, tewakoze eki. Kati saawa kati onsaba mmere. Sina mmere Bongo. Bongo sijja kuwa mmere. Sigenda kuwa mmere. Ate saagala ojjako wayo. Toyagala kola mirimu, toyagala kola kyonazza n'emize gy'obeereyo wabweru. Onazza n'emize ng'onkyankalanya Bongo. Tambula onvire mu maaso. Sigenda kuwa mmere olwaleero, sijja kuwa mmere. Tambula ogende. Ekisiru kino. Omwana wa maama. Ndabye naawe ssebo. Bulungi bannyabo, muli mutyeyo bannyabo. Nga nsanyusa okubalaba. Mutuulireko awo, omu atuule wano, omulala atuule wano. Waliwo obuzibu bwonna? Ate tuze wano kulopa Bongole. Bongole? Ate Bongole akoze eki? Bongole ansanze mu kkubo nga ngenda wa mukwano gwange. Bongole n'anvuma. N'akuvuma? Anvumye nga bwe nina ebiviri biringa ebyembwa. Nalyoka nga nabwangamba nti n'empale yange simanyi oba ebadde ki mbuno era ndi damage. Naye nga mubudde ku ki okutandika okuvuma ebigambo ebingi webiri? Nga bwe nkunyonyodde nti ansanze ngenda wa mukwano gwange. Nanyumiriza. Nenyimirira. Nalyoka ngamba bantumye Antonio antumye mbuno
akwagala nnyo, mbuno omusuza teyeebase, mbuno ebibuuzi bwe bityo mazima ddala owulira. Wulira munnange ng'ali mu kuŋŋamba bintu by'abasajja. Ne mugamba nedda Bongole, nze nkyali mwana muto ebyo sibikola ki? Sibikola. Bongole anvumye. Bannange kati omwana we bangenda mumukolera. Anvumye ebigambo bye sitawuliranga nako. Ebimu sisobola mbikugamba kuba sabbiisa mu kamwa kange. Kubanga anvumye n'okunkuba n'ankuba. Bambi basonyiwe. Ankubye, omwana yankubye. Nalambadde ngenda wali n'abakyala. Wali n'abakyala? Bambi bamusonyiwe. Oyo mwana muto. Sonyiwa bambi, sonyiwa nze. Oba Bongole tomusonyiye, sonyiwa nze. Sonyiwa nze sisitawe. Musonyiwa nnyabo. Munsonyiwe bannyabo. Munsonyiwe. Nga Bongole mugambeko. Ngenda mugamba. Ajja kusanga omuntu omulala atalinze. Ngenda mugamba. Tajja nakusooka kujja wano eno. Naye nze ndi mundirako nti nina mukwano gwange akoze ekyo. Ankomezzaako. Naye nga ngenda mugunjula bansonyiwe. Kale ffe kyekyo kibadde kituleese kumugambako kubanga eno dunia talina asobola gisobola ng'ayogera bw'atyo. Nsonyiwa maama. Kale ffe tugenze. Ngenda mugambako. Mwebale nnyo baayi. Naye Bongole. Omwana oyo simanyi. Kale Andi abadde akugamba nti ekirala. kale engeri gy'ogambye ntayaga Antonio andi yadde aŋŋambye mukugambe bw'akwagala. Ande yakugambye ngambe ndinanjaga. Taata bwe yaŋŋambye. Ande yennyini amugambira tujja kwogera. Ayina ebirala byeyongeramu. Byebyo nnyabo. Akati se Aha. owuliriza n'obwegendereza. Nkuwuliriza nnyabo. Toddangamu okunyimiriza mu kkubo. nga bwe nina ebiviiri biringa ebyembwa. Nti nno empale yange eno nga bweri eya layisi. Nti nno nga bwe ndi damage. Bushira omwana akyogedde. Nga bwe ndi damage. Soko jjo tuleka awo mwana gwe. Tubuulire. Tulabe tuuja awo. Obadde ki? Tennayagaliza embazi. Kibuyaga asudde. Sudde ki leero? Bulijjo sigwa awolereza wano Antonio ng'ayogera byayogedde n'omuwolereza. Kale leero tosobola nakumuwa oba olikuŋŋamba ki leero kisobola nemusonyiwa sikimanyi. Ofunye ki? Olaba mbadde ngenda babuushi. Nsanze Bongole. Bongole naye ng'alina byaleese ebyani. Ŋŋamba kwani kwa Antonio. Kati nga naye obw'omumanyi saagalako okuwulira ku bikola ki? Nkwatagana ku Antonio. Kati bw'abadde akyannyamba nentandika ninjagala okwedifendinga. Bongole anvumye. Nange okuvumyeko n'owulira nga osaba ettaka likumire naye nga terisobola kumira. Olaba baba bino byasiiba nnyombesa ebyobuweero. Naye eri omwana anvumye. Muwadde ttaano. Nga ggwe tolina mumwa. Naawe mmanyi bulungi simanyi kuyomba. Simanyi nze era omuntu bw'onnyombesa sirika busirizi. Ngezezaako okugezaako naye nga kiki kyogezaako oli omwana afubuukuka ebigambo. Kati nange kyenkoze kitwadde ng'ekyokwekwasizaako. Kati ogenda mugamba nti noli yaze n'akuvuma. Saagaana kuddamu mulala. Kubanga era naye akimanyi. Saana kuddamu kunsemberera. Simanyi oba ekyo kyekwekwasako kinaasobola. Ate nga lwaki tekisobola? Lwaki tekisoboka?
olaba luli bwe mbadde namugambira nveeko nga talina na nsonga gyampa nti nno yiino naye kati agenda kitegeera naye nti nno akuuza ensobi. kasita ofunye kyeweekwasa munaye naye simanyi oba nti kyo kinakukolera. Kijja kukola. Okikakasa? Kijja kukola. Kubanga ndi mumweru. Nange nfunye ekyokwekwasizako kale mu bibi kale wadde Bongole anvumye naye muvuddemu ekirungi. Era kubanga nfunye naye sikiwa nti kinaakola. Sikiwa nti ekyokwasa ekyo ekyokuvuma obuvumi kinaakola. Kijja kukola. Luli nenda mbadde mugamba kiki. Olaba luli mbadde mugamba naye nakitegeera kati leero waaba anvumye. Akimanyi simwagala. Kati bayongeddeko ekyokunvuma. Olowooza kinamuleka bulungi naye agenda kuba nti okunzirira. Kasita gwe mugezi wange. Kansagamala simuola nkomewo. Era